Ekitongole kivunaanyizibwa ku ngereka y'amasannyalaze ki Electricity Regulatory Authority kiyita abakozesa amasannyalaze ne bannayuganda mwenna okujja okuba omulukungaana olw'okubaganya ebirowoozo ku kusaba okwakolebwa ekitongole ki Uganda Electricity Distribution Company Limited okukwasibwa obuvunaanyizibwa obw'okutunda n'okusaasaanya amasannyalaze mu bitundu ebyo ekitongole kya UMEME Limited gye kiweereza. Olukungaana luno olw'okuwuliriza ebirowoozo bya bonna lwakubeerawo ku lw'okubiri ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi guno ogw'ekkumi awo ku Imperial Royal Hotel Kampala okuviira ddala ku ssaawa 3 ez'okumakya. N'olwekyo mwenna abakozesa amasannyalaze musabibwa okujja okubeerawo mu buntu obw'okugoberera ebyo byonna ebinaaba bigenda mu maaso ku kibanja kya www.ira.go.ug ssaako ne ku YouTube wamu ne ku mukutu ogwa X. Obubaka buno obukutuusibwako ekitongole ki Electricity Regulatory Authority.